Yo! This is from Patilla Wenjogere sawe no mukura manyidwa nga Mr. Updates yajidwawo da mugwanga eriya Kenya heranga ayongezeddwayo mugwanga eriya USA asobolo kubanga te afuna obujanjabi obusinga ko awo naye nga hagenzo kulekulira eggwanga eryo munange nga biuze ziwera dalamboka de munana yes mwebale nyo mwena habagenze maso kubanga te musonda ku sente zesobodo kubanga te zigena maso no kubanga te zimujanjaba omukuru ono yategeza nti yakubibwa empiso eya COVID-19 nga ali mukomera naye nga yakakibwa bukakibwa yalita yagala wewao abekomera Beganye bagamba nti tebamukubangako ku mpiso ya COVID-19 ate nga kyazuulibwa nti mu mubiri gwe yasangibwamu ekiyitibwa obutwa twongere okubanga te tumuteeka mu ssaala eruyi eyo mbanirizako ku fifije ate nga ngamba nti mukola kyama nnyonyi ddala okubanga mwekomiddewo okuva ku makya paka gye tukoyera mujebale gye mutusizaako engalo heyo na gye musinzira bamikwano yes amawulire tugenda kubanga te tugatandikira wano wennyine ku bantu abaliko ku social media saa weno ngera sibalala bebamukubano tata Sam ne mwana muwala manyidwa nga Brown Shuga. Yes, wenjogera tata Sam yagenze dda maso okubanga ate asulawo mukyala we gwetubadde tumanyi obulungi ennyo mama w'omwana we gwetubadde tumanyi anyige toke afumba kamere amusuddewo completely nga wenjogera yagenze dda n'omukyala manyidwa nga Brown Shuga era eri baawukanye n'omukyala yagenze okulaba nga tetajja kubigumingiriza nateka kukakokola tondeka nyuma baawukanye mbutongole munange era nga kati ali eno habibita nalongo wewa waddenga omulongo omuyabuse naye nga ayina obubaka bwagenze maso kubanga ate alekako ku social media ngabulekera omwaga rachibei baby Shuga ebera ngate obwe ulirida kwa munange Shuga wange nkwagala nyo baby Brown Shuga nkwagala nyo mkwano nkufirako webali kuyimirira mu mbeera yonna obimanyi kimanyi challenges zibaddewo nyingi bigambo bingi naye nze mu mbeera yonna gye banda bane bana abatunoonya tebatunoonya lwa kubanga batwagala nnyo tebakikkiriza nti osobola okunjagala banze banda banze nguna ngambye walaji banda banga tategera banda bagala bagwe ngo muyaye naye gwo manyi the pure heart in me and I know the pure soul in you love you so much Baserebu be Uganda batutwala speed mu nsonga ya relationship era nga abatannaba kufumbirwa n'abatannaba kuwasa batandise dda okweralikira kye bayita obufumbo bwe bityo we bigende side eyo naye nga kyoyina okumanya nti buli omu aba n'omukisa gwe mu kintu twabadde tukyali awo omukulu amanyiddwa nga si papa naye ne zimuleeta mu nsonga zino n'agamba nti mulekerawo okubanga ate mu referinga mwana muwala amanyiddwa nga Brown Shuga nga ex wange tabangako ex wange simwagalangako simuswampatanganako mu nesonyiwe oyo terrorist simu dating ngana kwa deneda chikanemu iye bwati bwategeze reso nganti buli omu agena maso kubanga ayogera kumana mwala Brown Shuga agamba nti x1 wasi papa ye avude na biranga te amwegana okudawo kumana mlenzi ne mwana muwala ba ojambo yes eranga nebano amaulire gabwe gakede do kubanga te gabutikira social media mu video je nagenze maso kubanga nkola na kutegezeza nti baukanye era ne kugamba nti daddy andre ali munteka teka za kola chi za kuchala wa mwana muwala amanyidwa nga Shakira yes kakati saku lidensonga rachi baya ukanye ensonga njirese atengu wena maulida agariwo esawe no relationship eno ensonga chigambi wanti daddy andre agenda maso kubanga yeti nkulida mbumu simu ya mwana mwala amanyidwa nga nina rose era bwatyo namutegeza nti yasanga mu messages ziva ewabasajja abalala era nga kiraga nti nina rose yaina abogereza banji daddy andre mbunga aline bubalinji era nga ne messages zasangibwamu mulimu messages za mwana mulenzi amanyidwa nga god's plan era nga chigambi wanti na ye yali omu kwabo abakwana nina Rose ebintu ebitasanyisa daddy Andre nakamuna katono ddala webako gamba nti daddy Andre alina eboba yensonga lwaki olaba gundi mwana muwala nina Rose nti ku gundi kuki ku Instagram taina muntu mulala yena gwa following abula following daddy Andre ye kanti daddy Andre yamugobako abantu abalala bonna alina kubanga ate concentration ajiteka ku ye yeka kakati tubadde tukyali kwebyo bo aba uncut kalakata bagenze maso kubanga ate
ba interviewing abantu wano ku nsonga zino yes ne bazogerako ne bagamba nti bote banaba kubanga ate baawukanako era nga n'essimu ebagikubidde ababiri bano babadde wamu era nga abagenze maso kubanga boogerako ne bagamba nti yes ebya Instagram ebifaananyi byajiddwayo ne ba Andre na unfollowinga mwana muwala manyiddwa nga na Rose naye nga Andre yagamba si ye yabikoze essimu ye yabiddwa mbu yabibwa era wambwe mala okubibwa nebyo byagenda maso kubanga bikolebwa ye mwenyini si ye yabikola naye yagendo kizuula nti nga bikoleddwa naye ye mwenyini ng'omuntu si yagenda maso kubanga ate unfollowingani na Rose si yagenda maso kubanga ate deletinga ebifaananyi ebyo naye nga wenjogera jukira nti mwana muwala ni na Rose alina akayimba akapya title yako njera bide era nga wenjogera Daddy Andre akawanise kuche ku page ye buli wamu agenze maso kubanga ate akatekawo akayimba ako oluvannyuma lwa sagenda okubanga ate mazo kwata social media yes mwana mlenza manyiddwa nga isima avuddeyo ku nsonga zino nga bulijjo yo mumanyi era tutegeza na tugamba nti abo tebeeyagalanga nako bino bagenda maso okubanga bakola mbu obufumbo just bagezaako kubanga balina kye bakuleetinga naye tewabangawoko mukwano wakati waabwawo mbu ye bwati bwayogedde n'ategeeza nti ebyo bino bibalimu nina Rose ayina omusajja mbu era yagenze maso okubanga ate akomawo mu ggwanga lyattu ya Uganda era nga mbu entabwe bwe yavudde yes ate nga yagenze maso n'okubanga ayogera ku relationship ya Momo 19 ne Dax Katero jukira nti ne bano nabo babadde bakava mu mawulire nga kiraga nti baayawukana naye bavuddeyo ne bakiriya linga eya wabula ate ye isima alemedde ku nsonga nakkatiriza n'ategeeza nti amazima matuufu gali nti baayawukana weewaawo wadde nga bo bagezaako kulaga audience oba abantu nti tebaawukanangako okitegeera yes naye mbu baayawukana olw'ensonga nti Momo 19 yagenda maso okubanga agaba enswa za bba eyo gy'agenda okubanga ate akolera emirimu gye yo social media bwetu bweyimiridde ku nsonga za relationship byongera kubanga ate bitabuka wenkugamba nti kati abali single abatafumbirwangako kwegaba beyongedde okutya kye bayita obufumbo tompakanya kubanga bo batutwala speed ogenda owulira nti baawukanye nti ate tebannayawukana ate so bwe bityo webiyimiridde eruyi eyo okuddako mwana mulenzi amanyiddwa nga Diamond Platinum ZS ono gye buvuddeko maama we amzaala omukyala amanyiddwa nga Sandra Kasim Sunura yes omukyala oyo yavaayo bwatyo oyatemera mu gy'obukulu 5-3 tukimanyi bulungi nnyo nti adetinga omuvubuka oba omwami ali mu myaka egy'obukulu 3-8 almost yali awo asingako ku mutabani we katono emyaka ya yavaayo natulaga ku kifaananyi kino nga ali lubutera ebifaananyi ne bitambula nnyo everywhere nga omukyala ono ali lubuto amawulire ne bagatambuza nti ali lubuto kakati nolina kulwalero yagenze maso kubanga ate yekubya ebifaananyi ebirala nga tabangako na lubuto wadde ekiviiriddeko abagoberezi be okumubuuza olubuto yaluteddewa bamubuuza yalujeemu yalukoze ki n'agenda maso n'okubasekera n'abagamba nti ye tabangako lubuto bamwesonyiwe tasobola kubanga ate saawe n'agenda mu bintu byakuleba kusimba mannyo nti asindika ki asindika mwana ebyo yabivaako era n'agamba nti ye kati aliwo kulya buli ssente na mwana mulenzi oyo gwalina essaawa eno ate okuddako omukulu amanyiddwa nga mukulu Alex yagenze maso okubanga ate ategeza abaana balenzi balinga we bawunya olunaku olwalero afumudde abalala n'abategeeza nti bagende bana abagobye bugobi abakulu bano kigambibwa mbu bakadde era y'ensonga lwaki abafumudde olunaku olwalero tebasaana kubanga babeera mu mpaka zino ezayolesa ekitone mbu bakadde baba yafumudde olunaku olwegulo mwana mulenzi amanyiddwa nga Bruno yagenze maso okubanga ate abakwatako era nga wenjogera waliwo muzira kisagenze maso okubanga ate abayiwamu deodorants basobola okubanga munaye bavaamu akaswa akalungi ne perfumes ez'enjawulo ate nga Bruno takomye awo akutte baana balenzi bano n'abeera nga ate abongerayo mu saluuni babapepetta obuviiri twamulabye yagenze maso okubanga abanoonya n'abakubira essimu okuva ejjinja gye babadde ne bavaayo n'abeera ngaate atandika okubakwasaganya atandika okubanga akyusa endabika yaabwe embeera eno yakyankalanyiza bangi nnyo tulabyeko mwana mulenzi amanyiddwa nga King Saha naye yavuddeyo ku mbeera eno yennyini n'abaako obubaka bwalekawo n'agamba nti yes abantu bwe muba muadvising omuntu omuadvisinga si kibi okugamba ku muntu naye omuadvisinza otya ate naddala ng'oli muntu mukulu kozesanga obwongo ng'ogezaako okugamba ku muntu ebintu ebimu tebisaana kugamba abantu publicly kinyuma omuntu n'omuza kumabbali n'omugamba nti n'ogundi oyina ekinyeebwa ku linnyo naye tomugambira mu bantu olw'ensonga nti ebintu ebimu bibeera biswaza mwana mulenzi ono Bruno kyagenze maso okubanga akola bangi bakisanyukidde mu weewaawo bangi bavuddeyo ku social media abamu nga we nagamba nti 10 terisiima omu oba terikyawa omu bavuddeyo nga abamu basiima so nga abandi bavuddeyo ne batandika omugamba nti kaakati yafunye we yeekwata kuba yali yagwa nti kata afunye we yeekwata wasitukira essaawa eno ate naye ata niko
okulaba nti yes tulabu pia banange bana Uganda wa mwagala ki munsobera naye nganze nsimye nyo simi dedala yes waliwe namba jagenze maso kubanga ate kaonge na kubanga nji pininga waliwo abambuziza enamba ku musobola okuyisa obuyambi muwereza abalenzi abo obuyambi lwensonga nti baba kwasize na kunenyike ngenda kubanga nji pininga mu comment section enamba yo yes evudemo na mleza manyidwa nga Bruno ke muberenga ate mutekako obuyambi bwe mwagala obaba na balenzi abo namba yabwe gwe wena ainacho yagala okubanga ate obawa beranga obawa wabula ate tusoke tuve ko ano mbulango katono tweyongereyo mu maso. Abachala na abami abajokam logistics and tours international bachi kukole day hanti mano bakutu sako emigugujo okuva mugwanga area taki okutukira dela wana mugwanga area Uganda oli musubuzo diringira mungoye zabachala zabami oba zabana omuli ensawo engato abaya ne sharia suti sati t-shirts wamune nkofira babi kutu sako kubei ensamu samu atemu bude bakubile kundamba za simu plus muenda 0535 ya asatu mukaga ana munana oba plus 25 mukaga musanvu 08 mukaga mubiri ana munana abiri mubiri basange ku offices zabwe ezisangibwa wali mu kibuga Kampala ku New Taxi Park Building room number mukaga munana mwenda na Mirembe Road beba Jokam Logistics and Tours International okukuonya abafere. Nyongero kujukiza nti abami abo tebakola ku bali mutaki bokka wabulanga nawe oli mugwanga erya Dubai Saudi Arabia bakukola ko kyo nacho nacho yagala gweberanga ate obakona ko bukonyi ku namba ezo wagula omunsonda ojja kubanga ate ofuna services zabwe bulungi nnyo nnyini dala yes okudda ko ku side eno he ya mwana mulenzi mutabani w'omukulu amanyidwa nga Pastor Jackson Senyonga yes atenga ye mwana mulenzi amanyidwa nga John Senyonga yagenze maso kubanga ate munange akyala maka jebazala mwana muwala girlfriend we obakati mchala we amanyidwa nga Joanna yes kigambibwa nti mwana mulenzi ono tawangalira mugwanga lya Uganda hawangalira mugwanga eri America naye yavudde okusobola kubanga ate ajja akwasaganye emikolo gino najo mu kitiibwa sonno tuberenga naye tumusabira obufumbo bugende bulungi tuleme kugamba nti tibu end in tears ebyo ne bibabigweredde mu tears mungu bwati bwabaya kiteekateeko kubanga ate kigendo kitegeera namu abati obufumbo temubutia mugende mufumbirwe mugende muwasa bana babandi olwensonga nti fenna tuli destined differently obyoli biyinzo ku ending in tears ate ebyo biyinzo ku working out you never know okudake wa mwana muwala ono yes yaliko TV presenter ate wali ku NTV Robin Kisti atenge dachi keno jenjogera ko kati mwana muwala aina YouTube channel jage na maso kubanga ate a running bagenze maso kubanga ate bamthrowinga ko ka baby shower erange sawa yona asubira ka baby cake ka number 3 tumusabire munange yaberenga ate asimuluka alter wokuzaala olwo abaana bakyekola mu sizoni ya corona abaana bazadde almost buli lunaku nkuleterayo waneeno ali olubuto oba azadde anyways agogaba makula eruyi eyo muswampate mweswampate mukolechi muzaale abaana mukama katonda tugamba muzaale mwale ate nno ye mwana muwala amanyiddwa nga Queen Bera Bera yes dance hall queen bwatyo na ye yavude na bakoba kabwalekera bana balenzi na bategeza anti mulekerawo okubanga atemwe kwate chintu chimu chokka nti bwe mtu walaba na bawala bano out mumanyi ogwo mtu wakutwala out oba otwala omwana abandi out ekikujja mbongo kiba kya kuyuza buyiza condom na mumwa yabagambi mulekerawo okubanga endowoze ye yo kuyuzanga condom ne mimwa wabula mbeko ne ndowoza eyo kusomesa abana babandi ebintu ebipya kubanga abantu abana bano mumamwe ebintu ebatamanyi okitegeera mtu wale auto aleme kumuswa mpatako wadde na ye okolegwa kumusomesa gokka na bagambe byokubasomesa binjo okugeza nga muyigirizo ovuge motoka muyigirizo okuwandika CV muyigirizo okutandika business ekintu kyonna kyosobola okumuyigiriza baako ky'omuyigiriza leka kubanga ate omutunulira mu ango ya madwasi gokka gulwomulowozaako olowooza ekyo kyokka mulabireko ku muntu asinga awo ye yabadde advice ya mwana muwala oyo yes nagamba nti okutwalako omuntu out kiba kirungi nnyo okusinga okubaawo nga buli ssaawa muli waka ebyo ebibaviirako okubanga ate ne relationship zikola ki zono ne kabaana mbateekemu ku ssente mugende ng'ate mudigidamukaawo obulamu bwaki bwakiseera
Okudako kusaidi eno heya mwana mulenzi amanyiddwa nga ama Christiana Mayanja ngonono mutabani w'omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon. I think obaye second last born. We watcho. Mwana mulenzi ono baye third. Yagenze maso kubanga ate receiving a first holy communion ye. Yes, tumuyoze. Yagenze kubanga ate atuka kukula eryo. Waliwo kifaananyi kya mwana mulenzi amanyiddwa nga Harmonize kigenda maso kubanga ate kitrending ngono yetimbi obwambe amajiko. Foko buli kimu ekikozesezebwa mu kiyungu nga kiri ku ngoye ezayambadde oba musono kika kiguno nze naawe naye nga bwatyo bwafaananako essaawa eno ebirowoozo ndoza bitambulira mu kulya kulya ssaawa abiri mu nnya naye nga ogunagwo musono guli awo amawulire gaffe bwentyo ensobodde okubanga ate nga kuleetera olunaku olwaleero naye nga njagala okutumira ku bantu bange abeekuumira wano okufifijidanyisa nka muli bangi nnyo naye bamikwano ngenda kubanga ate mbakoonako mpola tweyongereyo. Mwana muwala manyiddwa nga Rahuma H webale kuje kumirako Marissa Jay-Z kuoli nnyo nkulaba na Lumansi Gorethi webale kubako nnyo ate mwana muwala manyiddwa nga Omumbeja Aisha na Solo webale kubanga ate oje kumirako yes ate nga mwana muwala manyiddwa nga Nak wa Mami Sara webale kubako Trisha Busura webale kubako Bali Sylvia webale kubako Mireme Fiona webale kubako Gloria Nkunda webale kubako ate mwana muwala manyiddwa nga na Maweje Fatima webale kubako na Lubega Shami Muhammad Joshua Roy webale kubako wangambi sisa la guwaka walanga siweza guwaka lenzi na guongulese mukama wange yes mwana mulenzi Shepo Mashego webale kubako atenga mwana mulenzi manyiddwa nga Kawesi Joram webale kubako Joero Jose webale kubako Robert Carter webale kubako atenga naye mwana mwala manyiddwa nga Grace Benz webale kubako Tusime Josephine webale kubako mwana mwala manyiddwa nga Martha Jovita Mommy from UK I love you so much Rina webale kubako mwena abajiye kumideko mwebale kubanga ate mujiriko ata kumira mpera mleke abirenga ate abankumira wabulanga ate maliri ngamba nti bweba stanti yanina Rose ne Daddy Andre tujja kubanga ate nacho tuongera okukitegera kubanga ensasa genegenzo okubaawo nga balina akayimba akali mu studio kebagenze maso okubanga ate bata olunako oluwaleero lwennyini yes atakumira mpera bankumire musule bulungi mbagala nnyo mweraba.